Uganda yensi eyo kubiringo dide South Sudan edukibwamu abantu efulumiwamu abantu bana Uganda bafuluma wano kubanga tewakola wafu eri omuntu wa bulijjo va ku bizimbe byolaba bibi ebikula by'abantu sekinomu era ka 10% kika owninga 90% in fact 1% ye owninga 99% wano mu Uganda. So bana Uganda ba doctor ba engineers ba ba artists banji bafulume kwanga bwe bafulume kwanga bwe tutuka iyo tubagamba baganda bange muze eno kunonya bulamu ne muino koma we Uganda fiti twafuluma twasigala Uganda twaka kutereza Uganda mukole sente zamwe mukomewe waka nga muli munse yeyagaza nga mutambulira ku ngudo ennungi so muino tuyamba kutereze waka ndi musanyufu ndi bana Uganda batutegeerera omulamu ogwo ne bagoberera. So buli omu akola paki ye tuyinayo obukulembeze eyo mu buli ggwanga mu buli state ya America mu buli province ya Canada mu buli kibuga mu Europe ne walala ne buwalabu ne mu Africa muno. So bannayuganda abali ebweru ate bakola omulimu gw'amaanyi kuba iyo tewali tiagasi tewali drone basobola okugenda ne bateeka pressure kwabo abakulembeze bagamawanga ne bagamba mulekerawo okusasulira ekitta abantu kubaga mawanga Museveni gaguze ebyobugagga byaffe geyewulako ssente mu linnya lyaffe gekamuwa ssente zimuyimirizaawo temulaba ogamba nti oyo Bobi Wine abeera mu bazungu akolagana n'abazungu. Museveni ye colonial puppet abadictator abasinga ababeera ba puppet kuba amanyi ali mu buyinza mu kyamu kati abazungu kye bamugamba bamugamba twagala byabugagga byawano ajja biwaayo bamuwa obukuumi abachina bamugamba abangereza baganya okuwa ssente abachina tumuja okuwa ssente ajja bawa ennyanja yamwe mwaba gobe kunyanja nsonga lacho munasi tasobola kuvuba kati enyanja bagitunda munansi unakulwaliru yali mange mwanyi olaba kibaga lokole mwanyi yali manga mayirungi kati mayirungi bagobe nyine bagalo ke design nenja ina bili chimu chona chona. So bwetuge ndeye bulaya tulagaga mawanga kikemuko na kichamu tulibasanyu fundi batuuliriza era bayina amateeka agabafuga ngomuntu wabamuli mwanguzine wabasi wakwange eryo bumumanya nti kituufu byakola bikyamu musobola omusaako nati kati abo fe bitagetinga era omuntu atta abantu wano muze Abel Kandiho nze Kayihura nzani tamongo nzisa abantu wano zibi abantu wano tugamba kale teka koti ze Uganda tezikusobola kuba Museveni azifuga agamba oyo yabbye ebitano ye naye temumuwozesa oyo yabbye akawumbi temumuwozesa tugamba oke tugambaga na mawanga lwaki Anita Mongo abba sente zaffe najja nazirireyo e London nga bebungereza bagamba wanga tubalaga ebitufu tubalaga mayumba gagula e London tubalaga nti omwana we ayina more than £1 million ku akaunti omwana wa senior one nga bagamba oke nga nati ziruma kati twagala mu bbanga etali lyawala ng'abantu abeetoolodde Museveni baakozesa nga bonna bateekeddwako nati naye nga target esembayo ye Museveni. Museveni twamuwalawala ne tumutwala mu kkooti y'ensi yonna gye twabatwala bakalinta kubanga tulina evidence ne tumuwaabira era ekitwala ye bwe twagala tuteekewo pressure tulabe nti oluvannyuma lwa byonna ne Museveni yennyini ekibaluwa kye bakuntumye kiyita nga yonna yonna gy'abayise gye baba bamukwatidde tumuwalawala paka mu kkooti y'ensi yonna ekyo nno kyongera n'omunafuya kyongera omudiscreditinga. So ebyo n'ebintu ebirala bingi nnyo bitubeera tukola te bannayuganda abo b'olaba abali ebweru bwe basinga otumalazisaako bwe basinga otuyamba abaana babasibye mu makomera bano baana babasibe bano bakyala babasibe bano bantu baabe babatta netutambula netusobola okutambuza ekibiina. So eyo ne ezo n'ensonga endala nyingi nnyo zezitwala e Bulaaya okusinkana bannayuganda ababeereyo. Pulezidenti Museveni agamba nti Uganda bw'ogenda emitala w'amayanja ogyogerera bubi era obaolyawo yensonga lwaki ekisooka Museveni si pulezidenti lwakuba kale mumutya naye ate n'ekirala Museveni si ye Uganda bwe njogera ekituufu ku Museveni nga kimuswaza mba swaza Uganda. In fact Museveni asinga okuswaza Uganda kubaba oba twagala eggwanga liswale lwaki okola ebyo leero eggulu eryafulumye bawambye muntu leero baatemudde ono leero baarepinze omukazi enkya baarepinze omusajja baani abamurepinga abapoliisi abamilitale bino bikolebwa poliisi ye Uganda n'amagye ge Uganda
bakwata abaana b'abandi abekala kasolo enguzi ne babasiyaga mu birabi abamu badduse mu nsi kati ekyo kiswaza ggwanga oba kiriwesa kitibu kati bebakozeko ebikolobero ebyo basirike era batukeyo balina okuloopa bakozeko ekikolobero bwekityo kubanga bwebakola omuntu ekintu ekyo ku muntu toyinza kusonyiwa muntu akimukozeko kati abannayuganda babano kasasiro eyabaziise tosobola gamba nti oh abatabagazze ok nakyo kyewalika naye kale ekyo kya butonde o ettaka lya bumbulukuse bududa kale kyandiwalikiddwa naye kiri nakyo ono kasasiro kasasiro gwe bavuga n'emmotoka ne bamujeje bamuzi ne bamupanga bwe bati nga buli nnaku bajjawo nga ssente zifuluma naye omuntu omu n'atakola mulimu gwe naye n'atasibwa oba n'atagobwa ku mulimu kubanga mannyira oba muganda wa gonda so kati ebyo ebiswaza uganda yaffe nefuluma ku mawulire g'ensi yonna nze nyina okunenyezebwa oba abo balina okukola omulimu be balina okunenyezebwa aganya ogwanzira mbuuza ekibazo ekirala bagiyita palifem 17 9 ekkula ery'omuntu wa bulijjo so Mr. President oli mumativu ne performance gy'oyogeddeko ey'abannawo abali mu diaspora kyebakoze eri eggwanga saagala tukozese kigambo bumativu kuba omumativu abatuuse ate nga ffe tukyali ku kiwejjowejjo era nga omudde tannatuuka so ndi musanyufu siri mumativu sinnamatira kubanga tusobola okukola ekinene n'ekisinga naye ndi musanyufu omulimu gwe bakola mulungi bwe nabadde landani bataddewo amaanya era Anita Mungo ne banne abo bo babasazeeko ebongereza abaamerika kenaliyo era nabo results ezimu zetwafuna bwe nabadde Canada ambasada wa Museveni nakomyewo naye ku nyonyo bamugambye fuluma wano totuleetera buseego so ekyo kimakinga sense kicommunicatinga ebyo n'ebintu obirabanga ebitono naye abamu ku ffe obaoliawo singa watutemula dda naye olw'okumakinga sure nti tulabisa buli kigenda maaso then tusigala tuli balamu kuba bamanyi bwe batutemula ensi yonna ejja kulaba nti bwe batutemudde si nti tuli safe naye okubeerawo kwaffe kwe kusigala nga tulabisa ekigambo bakiyita kulabisa kkiriza nkujukiza bannaffe ba mataji ototayas bakutegeza nti bali balina emipiira tejja buli kika egyemmotoka ennene n'entono ezaalo eya loole eya tipa egyemmotoka eza buyonjo gwe tolina okulagenda wali mugenda wali ku Martin Road ku kazimba kamanyiddwa nga FSJ Kabenge opposite n'omuzikiti gw'abayindi ofuna emipiira egyo bakubire ku ssimu eriziro 0754972585 emisinde gya Mozrimuran ani Mozrimuran egy'omulundi guno gigera kubeera ngu ennaku z'omwezi 22 omwezi guno gwennyini omwezi ogw'omwenda era ng'ekigendererwa kyakulaba nti tumaliriza okuzimba Shukran Mozrim Baby Home amaka g'abaana ba